because everybody knows where this conflict started from and by who, and it is nothing to do with one. This M23, I have said it before, came from Uganda. They did not come from here. Yes. Subscribe, comment, like, and share. How are you, ladies and gentlemen? Thank you very much for the great and big love you have for us as Brain Media Uganda. Big up to all my guys in different parts of the world. Big up to all my friends in Kuwait, in United Arab Emirates. Hey, I have friends from Qatar, from Jordan, friends who are following this YouTube channel, the friends from UK, from United States of America. Thank you very much for following us and for loving us. Today I have come with Kagame, the president of Rwanda. Kagame ono yavuddeyo n'atutegeeza nti abo bonna abamusibako amatu g'embuzi okumuliisa engo tabangako leader waba M23, era abo bonna abavayo ne bategeeza nti M23 eva mu ggwanga lya Rwanda balimbira ddala era bamwagaliza kubeera bubi, naye nga ye ekituufu agamba nti abo abantu tabamanyi, talina connection nabo, era yavuddeyo n'ategeeza nti abantu ba M23 oba amagye oba militia group ya M23 eviira ddala wano mu ggwanga, eviira ddala mu ggwanga lya Uganda. Bebamanyi bwe wava, bebamanyi kubanga entandikwa yaabwe, foundation yaabwe eviira ddala mu ggwanga lya Uganda. Gega mawulire omukulu ono ge yategeezezza. Tubawa amawulire gonna agali international, agali national, amawulire gobadde otamanyi, amawulire gobadde osubiddwa, gonna tugakuwa. Yes, kyoba okola subscribing, commenting, liking ate osharing. Yes, mbatumiddeko Abanyarwanda mwenna. Omanyi ife nga abantu oyinza okuba ng'oli Muganda naye nga mu bajjajjaabo baava Rwanda. Oyinza okubeera kubanga waliwo kye bayita intermarriages, era bw'ogenda n'otunulira omwana nga Muganda naye nga bw'otunulira akafeesi kafaanana eri ewa Uncle Kagame, okitegedde. N'olwekyo languages oba tribes tezitandide kutwawula kubanga tuli muntu omu. Ate n'ekirala nti toyinza kumanya oba jjajjaawo yali avaawa, kubanga ebiseera ebisingira ddala kati oyinza okuba Munnayuganda naye nga jjajjaawo yali ava Congo. Okitegeera ekintu ekyo mu Congo Basin, nanti twasoma history in Congo Basin. The Bantu came from Congo Basin according to the history. So buli omu bw'alaba munne olina omusanyukira, ate omuveemu emitima giri egy'enkwe, emitima emibi, emitima egy'obutemu gibaviiremu ddala, kubanga ffenna tuli muntu omu. Kakati amawulire genkuleetedde agali international nga bw'olaba vidiyo eyo, bantu amawanga gavaayo ne gatandika okulumiriza Rwanda oluvannyuma lwa M23 okuba ng'efufugazza abasirikale ba Congo, ng'erwanyisiza abasirikale ba Congo, ne batuuka n'okugireetera abafadaka okulabika nti bagirwanyisa. Naye abantu bano bagenda ne balabirwako nga balina yunifoomu mpya, nga balina ebyuma bipya. Buli omu ne yeebuuza, abantu bano babeera mu nsiko, bino ebyuma babijjawa? Kwegamba buli omu yeebuuza, ebitongole byebuuza, ebitongole ebikesi, ebitongole ebya fadaka byebuuza, kubanga abaami bano buli lwe bagamba nti kaakati tulumbye M23 nefuuka M23, nga woolabira buli golaba olaba kyuma kipya, mundu mpya, yunifoomu mpya, ngatto mpya, ne weebuuza bano ebyambalo babijjawa? Kaakati President Kagame yavuddeyo n'atutegeeza nti abo bonna abamusibyeko olukongoolo nga bagamba nti mbu yali emabega wa M23, ye yategeezezza nti abo tabamanyi, era
azze akyogera lunye nti bwe muba munoonya M23 weeva mugende wa pulezidenti ow'eggwanga lya Uganda y'alina obbategeeza wa we bava. So nolwekyo embeera bwetyo bweri, ffe tuliwo kuwa mawulire gonna agatusaze mu maaso ne tugakuwa, ate naawe n'okola ki? Naawe n'osobola okugalaba. N'osobola okukola ki? Okugalaba. M23 bano bamaze ebbanga nno mu ggwanga lya Eastern Congo, era oluusi balwana n'obawulira mbu bali bunagana border, ne balwana kakati emyezi egiyisaawo balwanagana okulwana ne tukugendera ddala mu maaso, ne mufiiramu n'abasirikale ba FARDC aba South Africa, ne mufiiramu n'abasirikale ab'enjawulo. N'olwekyo tusabire eggwanga lya Congo kubanga okulwanagana kuno tetumanyi oba kuliggwayo, naye Katonda nga bw'ali omulamu ayinza otusaasira ne kuggwayo, kubanga okuva nga nkyazibula amaaso bwe nti nga mpulira okulwana oyo, waliwo okulwanagana okwali eyo nga mu Butu Seseseko afuuse mu Butu Seseseko, ne wabaawo okulwanagana okwali eyo mu myaka gye2000 inituusa kuba nzijukira waliwo abasirikale b'eggwanga lya Uganda era bwe baava e Congo eyo mu myaka gya 2000, I think in 2000, nga bavuddeyo oluvannyuma lw'olutalo olwakulungula ebbanga. Twali tukyali awo, ate n'ebibinja ebirala ne bitandika ate okuyingira ng'eggwanga nga birwanyisa abasirikale b'eggwanga oba bannayuganda, nga bitta n'abalala, okugeza ekibinja kya ADF nakyo kyekimu ku bibinja ebireeta insurgency wano mu Uganda wamu n'eri e Congo, kubanga kigambibwa nti mu ggwanga lya Congo waliyo obubinja bungi obwabayeekera. Obubinja obwo obumu ku bwo waliwo aka M23, waliyo ne Joseph Kony mpulira nti naye eyo ayinayo amakanda, waliyo aba ADF, waliyo ba Mayimayi, okusinziira ku mawulire ge tuwulira. So embeera bwetyo bweri, tusabire abantu ba Congo kubanga babonyebonye, naddala abantu ba North Kivu, abantu abo babonaabona. N'olwekyo tusabe emirembe, tusabire emirembe amawanga agatwetoolodde, tusaba nti Katonda y'aba afuga mu East Africa n'amawanga gonna agatwetoolodde. N'olwekyo kankuwe Kagame ono owulire engeri gy'attaanya ensonga. Owulire engeri gy'attaanya ensonga. Waliwo ensonga nnyingi zayogeddeko, naye kamukuwe ate osobole kumwewulirira nga naye ayina ky'agamba eri eggwanga. Yes, subscribing, commenting, liking or sharing, clicking on notification bell, and that will information yonna gye tu broadcasting oba ogifuna butereevu. Thank you. Bye-bye. You know how the current president came to be president? He was just called to the office, and this man thought he was making a good deal, and they handed him power. Do you also know that actually there were witnesses, heads of state? Did you know that? One of them being the former president of Kenya, Uhuru Kenyatta. The other one being the president of Egypt, Sisi. The other one being President Ramaphosa of South Africa. You ask to go and visit them and ask them this question. So this whole thing, you see, I wish they could actually come forward and say, hey, wait a minute, by the way, we know this story. The story, and the other thing is, you also know that Rwanda being blamed for M23, FCM23, Eastern Congo, blah, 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 and so on and so forth. Fine, you can blame us for doing whatever we could to make sure FDLR doesn't cause Rwanda problems, and whoever was supporting that. But you cannot blame us for
the start of this conflict. Because everybody knows where this conflict started from and by who, and it is nothing to do with Rwanda. This M23, I have said it before, came from Uganda. They did not come from here.